kwa namala njia kuita katikiro wafe ateyo kwa namala njia kuita honorable minister atetu yongeriyo yango muze kwa Neazonyo Sabuno. Sebo mkadi wafe Vika Jeno, Musinya Kasivante. Sebo wana mkulu, Father Mayanja. Mkulembe Duna, Father Musala, Mkulembe Zewe Kerezia. WHT Wenyo, Katikiro wafe, Katikiro wa Buganda. WHT wakatikiri ya umu na mkade wafe mwanyo nisi mongerele Sebo mulangira wasajja minister wafe na mwena wa Kristu wanafe mwena mwukama mulunji mwubu debo na madembera ya tiyonge wedo muzikirize mbayoze vize okutuka kumazukiraga mkama wafe Yesu Kristo mbayoze vize okutuka mwiki ya mazali waga Sabasajja Kabaka nukusingira da muzikirize yoze vize Sabasajja Kabaka okutuka mwiki ya mazali wage nukumweba za enyo urubu baka we vya weleza elio Buganda neli Uganda yuna Obaka obo bwabadde bwa mugaso nnyo naddala obubaka obwasabye bannayuganda bonna abawambiddwa nabo abali mu kkomera nga tebalina musango bayimbulwe embagirawo. Bakadde bange bonna embeera teyeetaaga muntu yenna kugitunnyonnyola si ya bulijjo. Kizibu nnyo omuntu yenna asomera wano naddala munaku enkulu okuteebereza okubeera mu lutikko eno nga tetulina Ssaabasumba Cyprian Lwanga nga yayimbye emisa. Ffena abamu okubeera tukyesunze era kyatuwadde nnyo obuzibu nze ne mukyala wange okulowooza nti nate tujja kujja mu lutikko eno nga Ssaabasumba ataliwo naye Omukama bwatyo bwe yageze. Njagala okubagiza Ekereziya Katolika okubagiza Uganda yonna n'okubagiza abo naddala ababadde abanyigirizibwa naye nga bamanyi tewaliyo eddoboozi erimu ku maloboozi amangi lya Ssaabasumba eribadde nga lisituka buli wabaawo okunyigirizibwa just ngebula teziwera na ssaawa 24 okwoseggulo Ssaabasumba yasitudde eddoboozi lye oluvannyuma lw'okutambuza ekkubo ly'omusalaba n'asaba gavumenti ete abo bonna bannayuganda abaawambibwa abatulugunyizibwa abali makomera naye nga tebalina musango kyannaku nnyo kitezaawe za ssaawa 24 ng'afudde. Ssaabasumba yeegasse ku bannamadiini abali outspoken oba ababadde nga balina eddoboozi eritatiirira kwogera mazima teginawera myezi esatu nga Bishop Kagwa we Masaka atufuddeko mu nfa mpaka kati tennategerekeka. Mu mbeera emu Ssaabasumba w'essaza ekkulu Dr. Cyprian Kizito Lwanga naye afudde mu ngeri etategerekeka. Ekyo nno tekiri kufefeka n'ekyatandikira eyo mu Baganda baffe Abasiraamu nga bwe mwalaba nti Sheikh Anas Kalisa yagenda bw'atyo, Sheikh Noor Muzata naye yagenda bw'atyo mu ngeri etanyonyolwa bannayuganda. Twakuzibwa ng'Abakatuliki ng'Abaganda ng'ebintu ebimu naddala ebiba binene nnyo tubitiisa omumwa ne tutabyogerako oboolyawo nga tubyogerako mu nkukutu naye nebaza Katonda nti guno omugigi gw'Abakatuliki oguliwo tukkiririza mu kwogera ensonga mu lwatu n'olw'ensonga eyo olw'abannange bonna abalina ebibuuzo ebingi ennyo naye nga ansa ntono njagala nange okusitula eddoboozi okusaba okumanya ekyaviiriddeko
okufa kwa Ssaabasumba Cyprian Lwanga ne bannamadini abalala. Obolyawo omukisa okubuuza ebyo ebibuuzo ebikakali Mukama akutuwa nga tukyali balamu. Obolyawo okutiisibwatiisibwa kwetuyitamu kulemesa bangi nnyo okwogera ku nsonga enkulu. Naye mmanyi nti nange kama kwogera obolyawo mwenekereziya mwennyini mwe bajja okungalamiza ng'abalala bonna. Naye nge nembeera okutuukawo ng'ate etuuseewo mu mazuukira ga Mukama waffe Yesu, nsaba ffenna mu kifo ky'okututiisa etugumye bugumya. Gana mazuukira eno Pasika etegeeza nti Mukama waffe Yesu Kristo gwe tukkiririzamu yawangula okufa, yawangula amagombe. Kitegeeza nti n'okufa, kubanga kye tusinga okutya, n'okufa tekusobola kuwangula mazima. N'olw'ensonga eyo twefaananyirize Yesu Kristo Mukama waffe era tugendere mu bigere byabo abakulembeze ab'amadiini aboogedde nga amazima. Kyanaku nnyo ensi yaffe bwetyo bweri. Tufunye n'omukisa nga ne Katikkiro waffe tuli naye wano, mukadde wange nzikiriza nkuloopere nti abaana ba Buganda batemulwa, abaana ba Buganda bawambibwa ne bakubibwa ne balayibwa ne bakuulibwamu amaaso n'enjala ne battibwa. Obolyawo bantu bangi nnyo baatiisibwa okusibula amaloboozi, ne bazannyo Katikkiro, ne bazannyo Ekereziya Katolika, n'abakulembeze bonna bonna mu ngeri ez'enjawulo abasitudde amaloboozi gaffe. Engeri gye tutakkiririza mu kuyiwa musaayi, engeri gye tukkiririza mu kwesima kugamba ku mazima, njagala nsabe buli omu buli kadde kaafuna asule eddoboozi lye, kubanga bannaffe oluvannyuma lw'okusitula amaloboozi gaffe n'ab'ekitalya baabawula mu bannaabwe ate ne babateeka okutulugunya okw'enjawulo. Eyo embeera ya mazima ab'oluganda, bituogerako si bya kugereesa, bituogerako bye bituufu. Obolyawo bannamawulire tebajja biteekawo mu butuufu bwabyo, obolyawo TV tezijja kubyogerako mu butuufu byabyo. Naye ndowooza nti mu mwaka 2021 oluvannyuma lw'abakitaffe ne bajjajjaffe ne bannyaffe okuyita mu mbeera ezinyigiriza bwezityo mu zi gavumenti ez'abaamiini n'ezabobote, tusuubira nti ebyo ogwo gwali muwendo ogumala okusasulira ate ffe abaali basuubira okuddawo. Tubeere mu Uganda eyagaza, tubeere mu Uganda eyeesimisa, tubeere mu Uganda obulamu bwe bwa ekitiibwa. Katusabe ffenna Omukama omwoyo gwa Ssaabasumba agumuze mirembe, naye ateera mu ngeri emu ainspiringe bangi nnyo ababadde bawuliza Ssaabasumba, ainspiringe bangi nnyo bayimire ku mazima ago baleme kutiirira Ekereziya, baleme kutiirira Buganda, baleme kutiirira ndowooza zaabwe, kuba tekiri waffe wokka mu Ekereziya Katolika oba waffe wokka Buganda, kiri buli wamu. Neeyanza nnyo omukisa guno, kansabe mwenna Bakirisitu bannange mugume, naye ate tuleme kusirika busirisi tubuuze ebibuuzo ebyetaaga okubuuzibwa ate tubanje ne zi ansa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala Omukama abampeere omukisa. Nyo kona nekulopa tukyagulanye obubaka bwo kati kiddako n'obuwombeefu Ssebo Katikkiro ow'ekitiibwa ennyo Katikkiro wa Buganda. Obuganda bwonna bulindiridde tulyogenda okusosotolera ku lunaku luno lwe twebalizaako Katonda olw'ekirabo ky'emyaka 66 egya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda.